gwe wali obadde singa obulamu bwonna kati nga tunnabakola bintu byonna twegendereze nti ebintu bino byetwogera bigenda tuddira kati ebintu byonna byetwogera I want to ask you where are you single in the first place oyinza okuba osaba Mukama akusumulule osaba obufumbo obutukuvu naye ekibuuzo kiri nti past yo ngambi nga tonnabagenda kusaba bufumbo sooka oddeyo otereeze yo past sexual history gye wayina mu butoobwo mu buvubuka bwo weegendereze gwampuliriza oli ku 1.9 Success FM ebigambo bino ebirungi ogenda bifuna ku radio eno Mukama gyateeseteese okubeera eddoboozi okubeera ekiddukiro mwenna abadde basibiddwa oyinza okuba nga obadde olina ebintu bingi ebikusumbuwa Mukama ataddewo platform eno okutolosa olunaku luno olwaleero abantu bangi bali single mu buliwo many people are single in the physical nenga mu bulamu obw'omwoyo they are polygamous kyovula abantu bebasaba kujjira buli kaseera ekiro nga mwegadanga nabo ensekulaba oli innocent ne mu nsi y'omwoyo ng'olina abakyala bayitirivu nnyo jjukira n'okusuubiza abantu tingenda kukwasa n'otabawasa omaze okukola endagaano nabo be bantu boolaba ng'oli mufumbo ekiseera kituuse ekya okudivorcinga buli mwoyo gonna ndowooza kantandika n'okusima obubonero buno obulaga sexual tie wemmala ngenda kwogera ku one of the sexual act we naba nkyalina obudde nja kwogera ku kintu ekirala ngenda singa kwogera nnyo ku mwoyo gw'okwematiza wendabye nti nno most of us tulina obuzibu especially in this area bubonero ki omuntu kwategeerera nti alina ekyoyo kino eky'obukaba eky'okwegadanga obusibe buno obutambulya ku bantu akabonero akasooka okubeera ng'oloota ebirooto buli kaseera nga weegatta n'omuntu ogwo omwoyo gw'akawuula buli weebaka oloota kisajja nga kikozesa buli weebaka oloota kisajja nga kikozesa ne kikumalako emirembe osabye ebintu biganye ne Mukama agenda kusima gwe tofaayo guma Katonda waali era ataddewo eddoboozi lino okusumula ngenda kusomesa ebintu bingi nnyo wano manya ekyoyo ekyo kikutambulirako manya ekyoyo ekyo eky'obukaba kikunoonya n'okaaba n'osaba ne kigaana Katonda azze osomesebwe ate oyiga okivuunuuja ekirala akabonero akalala akalaga ti olina obusibe obw'obukaba obw'obwenzi kwe kwambala obubi osamba abaana abawala nga bambala bubi teyeefiirayo ng'atambula ayambadde kammini kali eno waggulu ayambadde akagoye kali waggulu w'ekkundi ng'omwana atama n'ogaba naye kiki ekigenda mu ggwanga ki ekigenda mu maaso mu ggwanga nga tekiri waka maama ayambala bubi n'abaana bambala bubi kati gwe n'ogamba maama n'abaana bali ku competition ng'omanya waliwo ekyoyo ky'obwenzi ekitambulya ku famire eyo tolowooza nti famire eyo eriye kateri muntu ayambala bubi ekyoyo kino kitamuwangula nkubuulya oyinza okuba nga obaye tonnaba kuyingira mu bintu bino eby'obuseegu ne with the time ogenda kutandika okuyingira mu buseegu kubanga oyambala bubi abantu batandise okukola ki okwegomba batandise okwakirako kati weegendereze muganda wange akabonero akalala akalaga obusibe bw'okwegadanga obusibe bw'obukaba is idle conversation ebigambo bye tubaamu nga tunyumya emboozi tubaamu nga tunyumya ez'okwegatta nombeera awo nga bibozi bemunyumya byabakazi kawala kali nakamala kati ninda kali kepankaako naye nja kakwata lumu nja kagwira bugwizi nga ge gabozi ge mbaamu nenyumya ag'ekisirusiru weegatyo ng'omanya oyina ekyoyo ky'obukaba ekirala kwe kuloota n'ozuukuka ng'olowooza munno gu wali naye n'ogamba nzijukidde nambi nzijukidde geetu bannange omuwala oyo habula bannange mu bawala benina oli yali ani nga bye birowoozo by'olina mu bwongo bwo ojjukira yo former sex partner gwabeera naye on a regular basis manya waliwo oyina ekyoyo ekyo eky'obukaba ekiri ku bulamu bwo ky'olina okukutula olunaku luno olwaleero ekirala
mulimu abantu abamu nga beegomba associating with single sexes ng'oli agamba nze nyumira nnyo okubeera n'abaana abawala nze abolaba empuliramu emirembe. Oyina ekyoyo ky'obukaba gwe kyotamanyi ekikuleetera feelinga ng'oyagala nnyo associating n'abantu abali opposite yo opposite sex. Omuwala nga ayagala nnyo okubeera n'abalenzi bayagala okutambula nabo, bayagala okusamba nabo omupiira, bayagala okunyumya nabo, oba n'omulenzi vice versa ayagala nnyo okubeera n'abaana abawala. Omanya there is that spirit that is hunting you down. The sexual perversion is up against you. Ekyo kikuliko toli wekka. Ekirala kwe kulaba movies ez'obuseegu. Nannyonnyola ku lujja omubi lwasinze okuyimiramu okukuba amaka g'abaana abalokole n'abantu ab'enjawulo ye television. Otakontrolinga television, otakontrolinga movie z'olaga abaana n'abaana zibalaba, nkubuulira muganda wange togenda kufunamu. Kati lwana nnyo gwampuliriza okulaba ng'okontrolinga biki abaana ebalaba. Buli mwana kyalaba kiplayinga mu mind ye nnyo ne kimutuma okukola. Kati bwegendereze movies abaana zibalaba, bye balaba ku mativi ebyo, firimu ze mulaba ez'ebuseegu zigenda kuyingira mu bwongo bwo, naawe bw'abaana olabe nga buli kaseera olowooza ku sex kwegatta kokka. Ekirala akabone akala kalaga nti omuntu ono aliko obusibe bw'okwegaddanga is inability to forget your sexual experience. Buliwo abantu nga tebasobola kwerabira bye bayitamu. Ng'oyinza okuba bw'otambula n'oyita kabira ku walimu ne mukwano gwo nga mwegatta bannanga akabirako banne kaali kattiro gwendabya akabirako nenjukira Jeni we twali naye. Oba oli awo ng'oyita ku kiyumba ky'ente banne ekiyumba kino kyaliwo muno nakubuza kya awo nattirawo Jennifer, awo nattirawo Nakatudde nga gamba kizibu okwerabira yo past sexual experience, nga kizibu nnyo okwerabira. Gwoyita ku street bamalayo abo wagulanga noga bannange mpise ku luguudo luno, oluguudo olunzijukiza bingi nnyo nga beeboozi byonyumya byebyo ebintu byojjukira newankubadde oli mulokole naye okyalina details ez'abantu bwali ogasse nabo nga bikyaplayinga mu mind yo. Jjukira nabagamba nti okwatula obulokozi, okwatula tekijjaawo byayita byo. Ogamba nti ndi mulokole tekijjaawo bye wakola okujjako nga mind ebadde renewed nga bwe ngenda okusomesa olwaleero. Gwampuliriza, wobanga oli bound oyina okusaba God to deliver your mind bibenga your past sexual experience history gwoyina takyazanyira mu bwongo bwo. Yensonga lwaki gwe tulabanga ku basajja abali so anointed babuulya ne balagula ne basabira abalema ne batambula naye nga tebasobola kwerabira their sexual, nga tebasobola controlling their sexual appetite. Bagenda ne ku nsozi ne bakabira Katonda ne beenenya naye ne bakomawo ne baddamu ne bakola ebintu bye bakola kubanga their mind is not renewed. Abantu abasinga tebasabira mind zaabwe. Mind yo weba delivered neba renewed nga we tugenda okulaba a renewed mind ebeera etya. Ogenda okulaba kaseba nga eri renewed then toddamu kulaba bintu byonna biki, toddamu kuwulira ebyo ebibadde biplayinga mu bwongo bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mujjukire kanisa ebiseera bituggwako. Tuli mu season ey'okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Niye wetuba nga tukyatambulira mu busibe, wetuba nga tukyasibiddwa sexually, tetugenda kulaba ggulu. Tetugenda kulaba ggulu. Sitaani akozesa ekyoyo kino, ekyoyo ky'obukala okwambulula abantu. Naddala kiyingidde mu baweereza ba Katonda, kiyingidde mu baana be tusomesa, kiyingidde mu madiini, kiyingidde mu bakulembeze baffe. Ekyoyo kino kitujjako right noba nga tokyayina right ku bulamu bwo. Jjukira buli weegatta n'omuntu oba bw'oyingira mu bintu bino oba otunze omwoyo gwo, otunze emmeeme eyo, otunze omubiri gwo, titokyayina control. You no longer have right over your body. Ng'omubiri gwo waliwo aguvunaanyizibwako. There are several sexual acts
zengenda okumalako ebbanga eriwerako nga nsomesa ekisooka masturbation, pornography, lust, lesbianism, homosexuality, bestiality, phone sex, sex texting, fornication, adultery. Ebyo nanja kusima ku kimu buli kimu in details. Olala munzikirize nsunsule ekyoyo kino ekya masturbation era ndage tukiwangula kitya. How do we overcome this evil, this demon, this monster? Esanyizaawo abaana ba Katonda, esanyizaawo amawa, esanyizaawo ejjeeko abantu right over their body. Leero essomo lyaffe erisooka ngenda kusomesa ku sexual act esooka. Ekyoyo kino ekimu ekyokwematiza kijja kitya era omuntu ategeera obonero kyobulaga nti okiyina, era eventually nja kumaliza nkulaga okiwangula otya. Wenaamala ndoza essomo linaddako nja kwogera ku kyoyo kino kiba kyempisa spiritual husband, spiritual wife. Omwoyo gwa kawula gujja gutya, kabonero akalaga nti oguyina era oguwangula otya. Oguwangula otya? Awe nnyini wengenda okutambulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Wandiika masturbation, okwematiza. Waliwo yambuuza what is masturbation? Mbikola naye simanyi. Omanyi oyinza okubeerawo n'ofuna bufunyi kyoyo ekyo n'otandika okwematiza naye nga tomanyi nti no iti kyoyo. Kati muganda ng'egwampuliriza, masturbation mu Luganda kankoso ku Luganda olusobola okutwanguyira kwe kwetogaatoga mu bitundu byo ebyekyama. Ndowooza bwenjogera okwetogaatoga mu bitundu byo ebyekyama oba okitegeera. N'olaba omuntu ng'abeera yeetogaatoga, oba is when an individual stimulates or rubs his or her genital. Neweetogaatoga ebitundu ebyekyama kyempise masturbation. Nga lwaki weetogaatoga? Oyagala ofune pleasure, okunyumirwa. Era oli naawulira nga awulira nnyo n'emirembe. Kyovula abantu bano abeetogaatoga ebanga nnyonta eri ku bulamu bwe. Etandikanga nnyonta nga wonaabeerawo ng'owulira ennyonta nga oba tonywedde mazzi ennyonta tesobola kuwona. Kano okwetogaatoga wekuteekubeera ebeera too much appetite, ng'omuntu ali thirsty, ng'omuntu wabeera thirsty for water, ng'awulira ayagala mazzi. Kanoono omuntu wato wabeera ng'awulira waba takikosinga ng'omuntu ng'ali addicted to alcohol, ng'aba tanyeddemu ng'awulira ng'olulimi lwagala kuvaayo. Waba tasmokinze awulira nga ggwawo ng'amaanyi gaggwamu. Kane kino ekyoyo weekityo kitandikanga pleasure ng'essanyu n'olifuna. Naye eventually oba oyingidde mu bondi, oba oyingidde mu busibe, nekifuuka n'ofuuka, once you become addicted, kitwala Katonda okusimayo okujja mu kintu ekyo. Kati nga bwenkyogeddeko nti kitandikanga kintu kirungi omuntu kyafunamu pleasure mu byakola, naye eventually agenda mmaliriza ng'osibiddwa. Okwetogaatoga mu bitundu ebyekyama. Abasajja beetogaatoga, baddira ebitundu byabwe natandika bitogaatoga neyeetogaatoga. Eventually ekivaamu is ejaculation. Abakitegeera kubanga program ene ewuliza nnyo abantu bangi n'abaana abato. Kati ebintu ebimu njagala mbiwumbeko, sijja biretanga ebiri naye kinaava is ejaculation. Ng'ofulumya then ng'omuntu awulira emirembe, nga waba takikoze tasobola kuba na mirembe. Ng'olina waakola atya amala kikola okufuna emirembe? Njogera kino byenjogera byobenyibe ebiri ku bulamu bwo. Ng'oli waba takikoze tawulira mirembe. Ate bo abakyala bafuna ebintuntu oba gadgets ne bazinsatinga inside their genital nga kiki kye baagala nabo funa pleasure. Ne bagula ebintu ebyenjawulo ku maduuka eyo. Ogenda okulaba omuntu agula eggplant, agula banana, agula different gadgets. Ebintu ebyo mulimu n'abakozesa kati nga bano
omuntu nga museegu nga yeenoneka dda ng'obwongo bwonna bwajjula gadgets oli ng'ava ne ku level y'ebintu ebiri nakyo n'agenda ku bintu ebiri artificial n'atandika kugula ng'alaba ebintu ebiri nakyo tebimumatiza kati omuntu oyo nga mukaba ng'obukaba bwajjula obulamu bwe nga dopamine yamwambala nga yava ne ku level y'okukozesa ebintu ebiri nakyo ng'akozesa bintu biri artificial ne yeetogaatoga ng'era oba takikoze tawulira mirembe nga bwe obulamu bwatambuliramu ng'abeerawo nga bwe bulamu bwe kati mu bufunze kyebayita masturbation kyebayita okwetogaatoga kati jukira nti ekiyo masturbation yono ali common among men and women of all ages tolowooza nno ali ku bavubuka n'abakadde ng'oli yatugambye yakamala emyaka 10 nga yeetogaatoga oli yakamala emyaka 4 nga yeetogaatoga kati ekiri ku myaka nti ye bavubuka bokka yanze omukali nakiwona ate kikwata anytime tekiva ku kino tino kigenda kukwata muvubuka n'omukadde kiyinza okukwata ku myaka 6 n'otandika okwetogaatoga kikugamba kiri common eri abantu ku myaka gyonna niwesanga ng'ofunye ki ekyoyo ekyo n'otandika gwampuliriza omwoyo guno kisodde it is a monster ekyoyo kino kisse destiny z'abantu ekyoyo kino kisaanyizaawo obulamu bw'abantu ekyoyo kino kissa abavubuka kissa abakadde kissa abantu abalina businesses olaba musajja mugagga kissa obufumbo ng'oli takyabeera ne patana we kubanga tamuwulira awulira nga omuntu gw'ayina amulaba nga nedda ng'awulira nga ye waakola kino waafuna emirembe nolaba omuntu nga divorcinze patana we nolaba omuntu nga yeeyawula takyabeera na waka kubanga kimumazeeko emirembe ng'omuntu ali successful business naye nga kino ekyoyo kiri ku bulamu bwe kimumazeeko emikyo bongambe it is a monster gusodde it is demonic tuwabaakulimba wadde nga science esomesa kyenjagala obutakkiriza nnyimu ku bwa Katonda science egamba nti nno kya bulamu omuntu okwetogaatoga kubanga omuntu weetogaatoga there is sexual development that is taking place ekyo sikimanyi I'm not a scientist naye lumu ndifuneyo scientist omwajja atunnyonnyoleko kifuuka kitya health omuntu okulaba nga there is sexual development taking a place ng'omuntu yeetozeetoze ye bannange omuntu wateetogaatoga tewali sexual development lunaku lumu tulifunako mu science najja n'atusomesako ku bintu bino tulabe naye bibiri kale nze njagala okugamba ku byoba Katonda guno mwoyo era abamu basomesa nti ddembe lya muntu okukola kyayagala ddembe lya muntu okwetogaatoga muganda wange njagala okugamba ebigambo bino newankubadde nga ddembe ly'okwetogaatoga newankubadde ng'olina eddembe okukola by'oyagala ng'era ompuliza ogamba weepanka kiggwe nze tomanyi byenfunye mu kwetogaatoga lekerawo okulimba abantu kati oli wali ogamba oli mu kulimba banno erinza okuba ddembe lyo gwampuliriza ng'okwetogaatoga ogamba eryo ddembe lyo naye njagala okusomera ekyawandiikibwa kino kiri mu Bakolinso essula y'omukaaga tutandike n'onnyulo 12 Bible egamba wet 1 Corinthians chapter 6 verse 12 agambe bw'ati byonna birungi gye ndi ne byonna tebinsaanira ole watandisa agambye buli kintu kyonna kirungi gy'oli kirungi ng'okiraba n'amaaso go naye si nti nno buli kintu kyonna kiri permissible naye yongerayo byonna birungi gye ndi naye nze sigenda kufugibwanga kyonna newankubadde nga science agamba teachings ezimu zigamba omuntu alina eddembe okwetogaatoga okumasturbatinga okukola byayagala omuntu akole byayagala ddembere naye njagala okugamba Bible etugambye newankubadde ng'olina right okukola ekintu kyonna nga terina omu agenda kukukwatako nga w'obeera mu nnyumba yo terina omu akulaba ng'era onyumirwa ng'obeerawo nga weetogatoga owulira ng'owulidde emirembe
owulira ng'owulira ng'owulira bulungi nnyo. Ne Bayibuli egambe waliwo ebintu ebitakusaanira. Bayibuli ekupimyemu ekutadde ku minzaani n'erikulaga nti kyo ky'okola newakubadde nga kikusanyusa naye si kituufu era si kyekyo. Jjukira ntandise mbagamba tuli mu biseera eby'oluvannyuma by'okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama waffe Yesu Kristo ayagala atusange Bayibuli egamba nga tutuukiridde, atusange nga tetuyinaako bbala, tetuyinaako ene blemish, tetuyinaako kunenyezebwa, bbala lyonna teririiko, nga toyinaako kintu kyonna. Wajjirawo naakusanga ng'oli olwedde victim, ng'oli mu bintu bino, eggulu ligenda kusubwa. Yensonga lwaki Bishop Elijah Ssebukiru mukulumizibwa Katonda yateekawo platform eno ey'enjiri okubaako nga waliwo ebintu ebitomesebwa okutolosa gwe emmeeme yampuliriza, okutolosa gwe omuntu ampuliriza essaawa zino, okutolosa omuntu gwe ali mu maka ge otudde ne famire yo, oli taata otudde n'abaana bagabaana bange muwulirize ebigambo bino. Mukama yateekawo puroguramu eno ogenda mu maaso. Kati abantu abamu, jjukira abantu abamu beematiza bokka, mulimu n'abantu abematiza ne bannaabwe. Oyinza okwematiza wekka oba oyinza ofuna omuntu akumatiza nga yakuyambako tu masturbate. Kati ate oba ovudde ku level y'obuseegu ng'ofuuse monster. Mulimu omuntu ng'alaba nti yewe waba yeetogaatoga tanyumirwa, ng'ayagala funayo omuntu amuyambako okwetogaatoga nga ye abeera awo, then wabawo omuntu amuplayingire omulu. Kati omuntu oyo kyenagamba nti ekyoyo kino kasa kigenda mu bwongo obwo kigraduate ne kifuuka a spiritual bridge. N'oba omuntu kati oli musibe completely, kati ng'ofuuse a monster, ng'otokyalina muntu, you are no longer a human being. Wali kyenabagamba nti kati geeti yo strong men ezibeera ku geeti yo, emyejo egikwata wankakyo gimaze okukukola, gimaze okukusiba ng'oli jailed, obulamu bwo bwonna busibe. Weegendereze. Nabagambe nti n'ekinyuma ekimu ky'onyumirwa, the pleasure you enjoy for 5 minutes can bring you a lifetime bondage. Obulamu bwo nga bwakusibwa mirembe na mirembe ng'osibiddwa. So newankubadde olina eddembe erikola nga gwe wogamba ddembe lyange, yes ddembe lyo, neerekerawo okwematiza. Obanga ayingiramu ng'oyagala kidduka ng'one yaŋŋambye kimmazeeko emirembe akola atya, tofaayo, Mukama wali okusinga. Kati ngenze ekyoyo kino kijja kitya? What are the causes of masturbation? Wandiika, tuli mu kusoma. Ekyoyo kino kijja kitya? Maze kisunsa what is masturbation, kifaanana kitya? Kati omuntu ono eyeematiza atandika atya oba kijja kitya? Ekisooka byonna, abantu abamu abali victim, ng'oyo already ali victim of masturbation, kyekino kijjawo ekiti, kitandika bwe kiti. Ekisooka byonna, omuntu ali already victimized, ng'omuntu aliko ekyoyo kino ekya masturbation, ekireeta kibawo ekiti, okubeera nga engalo zo ziri close to your genital, your sexual organs. Mulimu abantu naddala abaana abalenzi nga buli kaseera engalo zaabwe ziba mu mpale zaabwe, nga buli wabeeraawo munda aba yeetogaatoga, n'oba yeebase waati yeebaka omukono guli mu mpale ye. Kumbe wadde access omubi okumanipulatinga mind agamba tandika, ng'otandika. Twewale okuteeka engalo zaffe okubeera kumpi n'ebitundu byaffe ebyekyama. Ebitundu byo weewale okusembereza engalo zo kumpi n'ebitundu ebyekyama, kubanga omubi ajja kukuba akamagayo tandika. Ojja kulaba ng'oli awo ng'omanyidde keeping engalo zo close to your sexual organs. Ojja kulaba ng'olina mu bantu abantu, ogenda okulaba nga abantu bakulaba era engalo zitadde muno, kubanga okyemanyizizza, oli addicted. Yiga emikono giteeke we girina okubeera Mukama yagitondera. Giteeke we girina, gikole emirimu gyagyo
emikono tegirina kubeera mu kwetogatoga. Ekyo kino kitambulira nnyo mu bantu aba keeping emikono gyabwe nga giri close to their genital. Katuwegendereze nnyo muganda ngegwe ampuliriza. Ekirala ekireeta ekyo kino ekyokwematiza ze movie zetulaba nga mulimu abantu abematiza n'ofunaga firimu ag'ekisiru n'ogenda n'ogajjayo n'ogazannyanga buli kaseera gwe ng'onyumirwa, kumba omuwongo bwo butandise okutabulwa. Ogenda okulaba ng'ofuna kemika ya dopamine, ng'ofune obwongo bwongo obwo nga nabagamba nti n'abantu bano abakwata ebisolo tulowooza nti nno alaba kisolo, alaba embizzi ng'ejja ebigula, agenda olaba ng'alaba muntu mukyala ng'ali bwere ng'ajja abigula n'alowooza ki? N'alowooza mukyala n'amubuukira. Wamala omukozesa obwongo ebuteerera nti wobadde na ku kisolo, bambi n'akaaba maziga. Kati firimu zino zetulaba tuzegendereze baganda bange mu abampuliriza. Toleta firimu egenda kufuukira sitaani mu nnyumba yo. Firimu ezimu nnungi ezimu mbi. Laba firimu eziteeka value ku bulamu bwo. Mwebale nnyo. Akaboni akala ekintu ekirala ekiraga okwematiza kuno kujja kutya eri abantu kwe kubeera n'omunwe mukwano gwo nga yeematiza. Jjukira buli wobeera ne mukwano gwo ng'atambulira nga nawe omumanyi yeetogatoga, oba muwala oba mulenzi, there is a link with the time ekimuliko kigenda kukulukuta okudda gy'oli. Ono agambye kansukisi ku message then neyongera nagambye hello pastor, thanks for the show mbuyinze w'obutungulu, appreciate your critical thinking in teaching. Mukama akumpere nnyo mukisa buyinza Godfrey. Ono agambye yes papa Dan, nkutumidde nnyo mutabani wange Daniel Mutyaba. Ono agambye good evening pastor, thanks for the show. What do rapids in a dream mean? My sister always dreams while in spiritual warfare. We are Morini and Faith from Mukono Kalaji. We love you pastor. Okay, message njabye onamusomedde ampo nawe nakumaze. Angambye pastor Julius webali kutuweereza nze Esther wano essemuto asabiri okay sabira ku sister wange rest omutwe guganye okuona tugenda kkiriza Katonda. Onagaye pastor praise God, what does it mean to dream when the sun is down and okay nambuza kibuuzo. Onagaye Yesu yebazibwe nze aliyeti ndi katosi ndoose nga nina wenva mbadde nzikirya bannange nja okay wadde munjagala tusigala nnyo ku mulama gwe tuliko okay nja kubaddamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tweyongeddeyo okiyo kino kijja kitya omuntu atandika atya okwematiza. Ngambye emikono gy'okubeera nga giri kumpi n'ebitundu ebyekyama kyewale nnyo n'okulaba these junk movies tuzegendereze, n'okubeera n'emikwano nga gyematiza. Ozuula nti olina mukwano gwe yeematiza mudduke. Bayibuli egamba bweti bad company corrupts good company. Abantu abalina endowooza embi boonoona abalina endowooza ennungi. Weegatta n'omuntu Bayibuli kyeva egamba no totulangana ku mmeeza na muntu yeeyita wa Luganda naye nga munda mu ye ali immoral. Bayibuli egamba nti abantu abo tubawulirizanga. Toweegatta na muntu gw'otassa kimu naye. Omuntu atambulya mu bwenzi, omuntu atambulya mu kwematiza, webeera naye kumpi naye, omuntu oyo naawe kigenda kukukwata. Then ekirala masturbation, omuntu atandika ddi okwematiza. Waliwo yaŋŋamba nti nno yakifuna ku ssomero, kitegeeza yalina mikwano gye nga musula n'abaana abematiza mu dormitory, nawe ne kikwata, kisobokera ddala. Ekirala omuntu ng'ali victim of sexual intercourse. Abantu abaagala ennyo okwegattagatta buli kaseera, nga baagala nnyo okwegaddanga, ekinaavaamu bajja kulaba nga tebakyamatira. Ekinaavaamu nga bafunayo enkola endala ebaleetera okuwulira obulungi, nga batandika okwematiza. Kati gwampuliriza twegendereze muganda wange. Free sexual immorality, Bayibuli weekyogerako. Peetero ekisooka nnya nti tudduke okwegomba. Then n'agamba mu Bakolinso 6
17 nti free sexual immorality. Onage pastor, thanks for the show. Amusewanya na abe wobutungulu nkwagala nnyo anangambye wet dreams also sign of masturbation. Kati nabagambye okay, wet dreams babirooto omuntu byafuna ng'omaze okola ki oba oyinza okuba nga oli mu kikolo banga weematiza kituufu weematiza then ogenda okulaba ekibaddewo is ejaculation. Ekibaddewo is n'ofulumya fluid ku buliri bwo kyekivaamu. Kitegeeza tekijja buzira kijja naye nga kitera kujja omuntu ng'ali mu kirooto nga yeegatta. Then ekivaamu is ejaculation kyekivaamu. Kati ngambye victim of sexual intercourse ng'omuntu yeematiza nnyo kyekivaamu. Ekirala idle conversation about masturbation. Kirala ekireeta okwematiza kwe kubaako ng'olina ebiboozibozi by'owulira ng'oba n'emikwano gye nga ginyumya nnyo gigaba nne okwematiza kirungi. Bannange gwe mwana gwe onaatandika okwetogaatoga ojja kulaba nga weebaka n'otulo ogambe tokyebaka gwe tandika ojja kulaba nga weebaka n'otulo bambi nga nawe okibakiraawo nga kikwata. Ekirala okwematiza kuno kujja kutya nti ensomesa embi wrong teachings that emphasize that masturbation is healthy nti kyabyabulamu era kiyamba omuntu sexual organs okudevelopinga very fast omuntu okubeera nga ali active. Ezo wrong teachings ziyinza okuba nga zifavoringa science neffe abaana ba Katonda doctrine eyo mbi. Doctrine eyo is satanic. Togigendera nko towulizanga abantu bayina nsomesa ezo mbi ezo. Noyesanga omuntu badde bajje bamulecturing nga bamusomesa ne mugenda ku internet ne munoonyeza nga babasomesa ne mubeeraawo. Ndaba obudde buntambuddeko naye mubedde abadde annyongedde eddakiika entono nnyo ku budde bw'essaawa 3. Nfuba okulaba nga mmaha ndaba sigenda kumalayo gundi masturbation naba sigimazeeko. We naba sigimaliriza mbasuubiza Saturday ejja ngenda kweyongerayo wano wennyini nsomese biki ebivaamu omuntu ng'ali so much into masturbation effects, then ngende ku step eddako eya deliverance. How do you get out of this? Owangula otya ekyoyo kino kya masturbation. Then we naamala nkwateko ne ku byo ebirala ebitambulira ku bantu nga nabyo biri under sexual tie ebisibye emmeeme z'abantu. Ngambye ensomesa embi eraga nti n'ebitundu by'omuntu bikula obeera so active era gwe mwana gwo bato kikoze ne baba lecturing nga naye n'obeerawo n'ogamba kituufu ekyo kikyamu. Then ekirala ekireetera omuntu okwetogaatoga okwematiza being idle, loneliness, boredom. Si Bible nti waliwo ensomesa egamba nti an idle mind is a devil's workshop. Mind etakola kaba kazannyo ka sitaani ku bwongo bwo. Kati weewale nnyo okubeera ng'obwongo bwo tebukola. Weewale nnyo okubeera ng'oli lonely. Webanga bakuchakinga nga oli yakulekawo yakukyawa. Don't overcapitalize on it. Push on, let go your past. Ebyayitebo bireke biyite. Genda maaso, tobeerawo ng'oli lonely. Tobeerawo ng'oli bored nga tolina kyokola. Omubi agenda kuwa ekirowoozo. Ojja kulanga otandise okwematiza. Ng'otandise okwematiza. Ekirala, too much sexual appetite oba sexual dissatisfaction or sex drive. Abantu abatamatira oli musajja mufumbo naye owulira nga mukyala wo takumala. Owulira nga wali yagadde ofuneyo abaala. Owulira nga wali yagadde obaddeko wali mulaba amato banyumya mbaddeko n'omuganda kati mpulira njagalayo musoga. Mpulira njagalayo muteeso. Mpulira naye abateeso bano kati mpulira njagala nnyo abalugwala. Njagala abakalamoja. Ng'olina tribe ku listyo kumbi olina black book namba y'abantu b'obadde weegatta nabo. Emboozi ezo
n'ebintu ebyo okubeera nga appetite eri waggulu nnyo nga buli kaseera obeera awo kigenda kukuviiramu n'otandika okwematiza okugatta ku ekyo ky'oyina. Kaakati gwampuliriza twegendereze. Ekirala waliwo ebintu ebimu ekyo kino ekya masturbation nga kiri generational, nga kitulondodde, nga kiri spread from one's clan ancestors, ne kijja ku mulembe, ne kibuuka omulembe guno ne kigenda ku mulembe omulala, nga mu kika kyammwe mbaddemu abantu abadde victim of masturbation, nawe ne kijja ne kikwata ne kigoberera ne kigenda n'okuwona omwana, ne kikwata n'omwana ono. Ekyoyo ekyo tulina okukiwangula mu linnya lya Yesu. Tulina okukiwangula okuva ku bulamu bwaffe. Tulina okukiwangula, tulina okukiteeka wansi, tulina okukisaanya. Otawangula kikumegga, kyo kigenda kwewangulira. Ebintu ebisinga ebimu biba generation, biba bijja bitulondoola, biva ku kika kyaffe. Jjajjawo yali yeematizako, jjajja ate nomubaamu n'omwana we ne yeematiza, n'oba nga wootyo wootambulira. Ekirala ekireeta okwematiza is influence of drugs, drug abuse, okunyokeza nnyo ebiragalagala, okunywa nnyo, okulya amayirungi, okunywa enjaga. Ebintu ebyo kassa otandika okunywa nnyo ebiragalagala ebyo, ebintu ebitamiza, bigenda kwongera n'obulamu bwo. Ogenda okulaba ng'otandika kwematiza. Lwaki? Kubanga onywa nnyo ebiragalagala. Ekirala personal inadequacy, tuli causes of masturbation. Biki ebireeta okwematiza? Mulimu abantu abeerawo nga bo tebeewulira, ng'obeerawo nga teweewulira nti oli musajja, teweewulira nti oli mukyala, owulira nga teweemala, owulira nga waliwo ekitali kituufu, owulira nga you are inadequate, towera. Ekivaamu kwematiza. Ekirala ekireetera abantu okwematiza, relationship problems. Mukyala wo yakugendako, fiancé wo yakukyawa, obadde n'abantu bangi bazze bakukyawa n'ogaa nze terina omwanjagala, sigenda kuwasa, kantandika okwematiza. No resorting to something ekisibya obulamu bwo, nga kyava ku bantu bakulekawo, wabaako mu relationship ne zimenyeka, ne ziggweeraawo, ne bikoma mu kkubo ewayina. Manya waliwo ekitali kituufu. Jukira, once you engage in masturbation, you will no longer have full control over your body. Wotandika okwematiza, obulamu bwo buba nga tebuli bubwo, oba siggwe, oba omaze okutunda obulamu bwo bw'obusunze, oba obuwaddeyo, oba otunze omubiri gwe eri sitaani. Ate nga Bayibuli etugamba nti embiri gyaffe eyeekaalu ya Mukama. Katusome ekyawandiikibwa kino, nkwate ku b'amasimu bye nnabasimazeeyo, ndaba ssaawa ziweze 3 bye nnabasimazeeyo, nkusuubiza nja bitandikira olw'omukaaga olujja. Abakolinso ekisooka 6:12 ngambe nti wotandika okwematiza, omubiri gwe oba tokyagwinako control, oba omaze okugutunda. Agambe bw'ati 12, byonna birungi gye naye byonna tebinsaanira, byonna birungi twakimaze. Tugende wano ne 14 agambe bw'ati, era Katonda 15, Abakolinso ekisooka 6:15 agambe bw'ati, temumanyi ng'emibiri gyammwe bye bitundu bya Katonda? Kati nga weematiza gwampuliriza, Bayibuli ekubuuza ekibuuzo, tomanyi nti omubiri gwo, ebitundu byo, buli kitundu kyonna ekiri ku mubiri gwo kya Katonda? Kale nzirirenga ebitundu bya Kristo mbifuule ebitundu eby'obwenzi kitalo? Nagambye weematiza, oba otunze omubiri gwo, oba ogugjeeko right ey'obwakatonda, oba ogigjeeko access ey'obwakatonda, oba olaze nti Mukama siggwe ofuga omubiri gwange. Pawulo kyava agamba Abakolinso ng'abawandiika n'oba alinga ggwe nti gwe tomanyi nti omubiri gwo ne by'olina ku mubiri gwo bitundu bya Kristo? 16, oba temumanyi ng'eyeegatta n'omwenzi
gwe mubiri gumu awo nja kusomesaawo nembale nja kujjayo kino 15 tomanyi nti omubiri gwe tomanyi nti omubiri gwo ebitundu byo bya Kristo. Bana njagala kukwata ku masimu ndaba akadde katambudde njagala kukwata ku masimu kweyo byensomeseza byennyini nnyini tokuba simu ng'ogamba naloose enjiibwa ng'enkola susu ku mutwe sijja kuddamu njagala ombuuze byennyini bye mbadde nsomesa. Ono agambye praise God pastor thanks for the program and then I'm Dennis from Kololo. I was a victim for 10 years, my goodness, since 2008 to 2017, but with God's grace I was healed and it is really a sin. Webale nnyo olw'obujulizi obwotuwadde muganda wange Dennis okuva e Kololo. Yagambe naye yaliko omusibe wa masturbation okumala emyaka 10. Kale ndaba masimu mayitirivu nnyo munzikize nkwadegana masimu. Success alontandise naawe. Amina yebazibwe ssebo. Awekitiibwa. Weewaawo. Ono abeera Prince Ivan Mutale Namongo. Neebaza nnyo empeerezaayo mu butuufu. Weebale kuwuliriza. Kyetosoma ekyo kizibu nnyo. Era nze nzijukira nga tukyali bato mu P6 awo. Baatuyigiriza waliwo topiki gye twasomako kati nga ffe abaana ne tugenda katukole practical tulabe. Ekyo kyali kyatulemeramu bannange. Neeba Katonda yayamba ne tukivaamu. So neebaza nnyo empeerezaayo. Kati ticca we yabasomesa ne mwagala mubitryingeko? Yes, ssebo. Amina weebale ssebo. Success alo? Ku 11.9 kwendi Success FM. Eggwanga likuwulira ssebo. Ono kocha Steven nakyo Sabugerere. Wanyi. Nsiima nnyo empeerezaayo ky'osomesezzaako kirungi nnyo. Era nze mbadde nsiima busiimi empeerezaayo. Weebale nnyo. Omukama akumpeera omu. Amina. Success alo? Success alo? Alo Success? Nze nakkutte dda. Okay. Success alo? Wangi naawe ssebo weebale kuwuliriza. Bano bamweta batambuzi mulokole nga ndi wano Bukasa. Kyena ndowoozaako ssebo. Ng'oli Bukasa? Bukasa wano Masozi. Okay. Ndowoozaako ssebo owulira bulungi. Ndwidi. Obanga wakikozesaawo kiyinza kwafekitinga obulamu bwo ebisaabu mu bulamu bwonge. Olimu kisobokera ddala just mbadde ntandise na causes nti ekyoyo kino kijja kitya simazeeyo wenaakoma nja kukulaga biki ebivaamu era tusumulwa tutya n'ebirala byenja okusomesa ku kyoyo kino. Kale Success alo? Wangi ssebo? Ono bamwise n'asanzira Nicola Sene Mukono. Naye ekyoyo kya masturbation bwe kyanemerako. Gwe tofaayo bwekumire ku radio eno ogenda kiwangula wennaamalizaako ng'omaze okiwangula. Nja kuwa ekikolo n'eddagala okiwangula otya gwe tofaayo Mukama waali. Amina. Kuga sifaayo awulo ng'okibaddemu ddi naye Katonda waali okuyita ku radio eno okusinkana. Nkimazeemu okumala ng'emyaka 3 gyonna. My goodness tofaayo muganda wange. Bayibuli gaaliwo essubi omuti ogutemedde okuloka nate. Amina. Amina. Weebale ssebo. Bale ssebo. Success nkukutte. Hello. Wangi taata. Weebale kuweereza. Weebale kuwuliriza. Omubaka wa Nakifuma Kiwanuka Abdallah akwagala nnyo. Nange bwe ntyo. Era mwami Kiwanuka Abdallah abadde wa Nakifuma n'agamba omusajja nga aweereza bulungi. Munna ekisa kya Katonda na kitibwa kimuddire. Amazima ffe omusomo guno gutukolerako naddala abavubuka mu nsonga za lockdown eno. Kubanga kyo kisitusse kubanga babeera mu biseera ate ng'ekyo kino kitanaagisiza kukitanganya kubanga kitatubeera ku bikingabondi ebiringa ebyo. Sesi yokola ebiro kugenda mu kikola biite bitwala mu masturbation yo nnere nga wendi. Kawekoera eggwanga. Amina. N'ekiwanuka Abdallah we Nakifuma akwagala nnyo. Amina ssebo. Success alo? Alo musomba Mukama yeebazibwe ssebo. Amina ssebo. Kakati ono okuteereokwa.
Wanji? Ono Okwale John. Yes, Mr. Okwale. Nkubidde wano ku district y'e Tororo ndi Muteeso Ssebo. Oli Tororo gy'otuwuliriza? Tororo eno ku boda. Banne Mukama batuwe nnyo omukisa abantu b'e Tororo. Waliwo ne yankubidde ali kyenjojo. Amina mpuliriza nnyo program y'okufata naye nga nange ekyoyo ekyo kindiko. Nga kwegamba ogenda ojjukira abagundi kwegamba b'obadde okonagwe mabega aba girlfriend bo. Ate nzize nkola ebintu bingi gundi kwegamba nagezaako kukola ebintu nga kwamubeezo byonna zigenda zifwa mabega kwegamba byonna bifwa. Kwegamba nebyokwematiza ezo ntute ebbanga kwegamba lya myaka ng'esatu ng'akindiko nnyo kwegamba nga buli lunaku buli gwolaba omuwazi ng'oyattirako kingi nnyo. Tofaayo. Naye nga nsabireko pasita. Tofaayo ngenda kusaba ate ngina okusomesa kubanga okusumula okuli complete kuva mu kusomesebwa. Amina. Wennamalirako mujja kuba n'obujulizi bungi nnyo nnyo nnyo. Beera buli kaseera ng'owuliriza radio eno. Amina. Success, alo. Hello, sir. Wanji muganda wange. Ivan Rogers Emperero. Ye Ivan Rogers Emperero. Kyendibuuza. Kati wobeerawo nga onyumyanye n'abawala n'abakazi. Naye ng'olina mukyalawo. Masturbation eyinza okutandikirawo. Kisoboka anti kati ekyo kino nga ina gavumenti nno kitambulira mu bintu bingi. Kati olina okwegenza. Si kirungi nnyo okubeera ng'onyumyanyumya n'abakyala. Kale muyinza okuba kubanga gy'okumanya okwassociatinga n'omuntu ali opposite ojja tandika okukemebwa. Ate olina omukyala ate buli kaseera oba okukuta n'abakyala butaba bwenzi ekinaavaamu ng'ofuna omuze omulala oba ogw'okwaka oba okwematiza oba okukola ki ebintu bingi. Nkale Musumba. Amiina. Success, alo. Kata Mukama yeebazibwe. Amiina yeebazibwe ssebo. Webale kutuweereza taata. Naye webale kuwuliriza. Simanyi empeerezaayo. Amiina. Nze ono Yosamu Friday Serwadda, ambassador wa Success FM Luweero district. Ye Yosamu. Nsooka kwebaza munnange webale kutusabira esaala aba impact banyamba ku mbaga katwazadde omwana baby boy. Mukama tumwebaza bamama bena bonna bamanyi omugole ambassador bamumanyi katwazadde omwana. Naye bannaluweero bonna kwebali nekyakiyanga b'oluganda fena tuli wano buli lwa mukaaga tuwuliriza omwoyo ogwo gutawaanya nnyo abantu ne mu nkuŋŋaana gye twabeeranga nga batubuuza ebibuuzo. Naye kati tukwebaza webale kusomesa ggwanga kategeeza deliverance egenda kusumulula abantu bangi. Mukama abe ng'atuyamba okuva mu mugwoyo ogwo. Amiina mukulu Yosamu. Naye seka. Success, alo. Ate odduse buddusi. Nicholas yatuusa dda yagambye olumalawo oti bankwase ali wano abeesunga. Success, alo. Wanji taata. Amiina yeebazibwe. Badde mbuuza nti masturbation esobola y'omuntu okuba. Wanji? Masturbation. Esobola okuba akola bizinensi ye. Netaana. Kati gwe tegeera nti buli kyoyo kyonna ekirimu okwegadanga any sexual scene ereeta breakdown mu business ne mu bintu byonna by'opulaninga ebiri successful ne bifa. Ekiyo kino kitta buli kintu kyonna ky'oba oyina mu bulamu bwo. Enkulaakulana, obufumbo, amagezi, okweyongerayo kati okiraba kyona game nno kisi. It is more than having sex, it is more than masturbating. Kiri beyond that. Okay. Ye muganda wange. Masturbation esobola okukuleetera obutazaala. Of course kisoboka. Okay. Okujja Katonda nga amaze okusumulula kubanga already ate onaazaala otya nga yegwe weematiza kubanga already kitta feeling yo n'oba nga teweetaaga muntu naye nga gwe nnyini ng'owulira mirembe ng'oli gwe okusinga okubeera n'omukyala. Kale Musumba. Kale weebali. Success, alo nja nkwatira abantu nga we batyo baleke Nicholas. Success, alo. Hello. Wanji ssebo. Nzetaaga okuva Embuya.
ate mbuuza nti ebirowoozo byawo okulekera okulowooza tugambe ku bakyala tumanyi nakyo kitakuleeta ebyokutema. Sikuwulidde. Success alo? Musumba. Wangi nnyabo. Musanyusa okuwulira. Nange nsanyusa okuwuliza. Ano Omunyarwanda omugezi ndi Wandegeya. Tusanyusa okuwuliza Omunyarwanda omugezi. Webale okuweereza eggwanga. Amiina. Okusomesa. Ensonga ezo abantu abamu bazinyooma. Naye ne beerabira tebakimanyi nti babeera mu buwambe. Musumba oyinza oyita ku muntu. Niyita ku musajja n'akutunuuliza n'akumalizaako amatu n'olaba nga avudde ne ku kyali kule n'atomera n'ebintu. Ng'awulira afa. Ogwo nagwo guba mwoyo gw'okwaka nga gwe guba gwamwambala nti ye aba alina oba ebifaananyi byakuba ebyo bitategeerekeka. Musumba kyekyo nga yatandise dde okwambula. N'olabira ddala ng'aweddeyo Musumba. Sebo tweyanziza nnyo tweyanzege Mukama kikubalire. Amiina nnyabo. Success alo? Gwe nkulese. Success alo? Kasavala. Wangi buyinza Godfrey. Weebale kuweereza Musumba. Naye weebale kuwuliriza. Nsanyusa nnyo ng'Omunyarwanda omugezi kwali. Nze buyinza Godfrey ndi wa Butungulu. Yes sebo. Kakati Musumba wabadde otandika. Olina kye wayogeddeko ku masturbation. Kyogamba masturbation kye kimu ne wet dreaming. Bannange. Okay, kankinyonyolewo nti. Kale n'ekirala. Waliwo kyoyogeddeko ekya ebifaananyi ebyo ne vidiyo ne movies ezo. Nti ze zimu ku bireeta ekyo. Era ekyo kyo kituufu nnyo. Naye kye njagala okusaba abavubuka abawala bannaye batuyambe bambale bulungi era batuule bulungi. Mu ngeri ennungi kijja kutuleetera obwobugumiikiriza. Mukama kuwa omukisa. Nze buyinza Godfrey. Amiina buyinza bakuwulidde. Success alo? Odduse. Success alo? Yogera ssebo. Musumba Katende Mukama yeebazibwe. Amiina yeebazibwe ssebo. Tuma Chutekisimani yandikasana Luweero. Musumba wedda nkugoberera byonna byotusomesezza. Naye Musumba Mukama akuwa omukisa. Agukumpere naawe ssebo. Waliwo ebirooto ebitera okunnumbagana Musumba. Musumba ebirooto binzijira nnyo nga nvuga emmotoka naye ate nga badde siinaamu kirowoozo kivuga mmotoka. Buweereza. Naye ekirooto ekyo kinzijira nnyo Musumba, nsaba onnyambe kitegeeza anti ngambe emmotoka etegeeza buweereza. Mukama akuyita mu buweereza, genda otandika obuulira enjiri. Amiina Musumba, Juma Chutekisimani kwende mpuliriza. Amiina. So kati mu biseera bya Chutex ebimufunayo obudde obuulira enjiri, siga Chutex nga obuulira ku njiri. Ngenda kukwata abantu nga bana mbalekere Nicholas, tusabe mbalekere Nicholas. Message ezo isoyita ku note 7 note 37336 note byesasebede kuddamu wano yafuna obudde nkuddemu. Success alo? Wangi ssebo. Makati mbadde mbuuza. Bino abasomesa bwe batusomesa nti ate wetubyengizira ku Timati. Kiba bituufu ekituufu. Kale ngenda kubaddamu ku kya wet dream. Success alo? Wangi? Naye weebale kuwuliriza. Nze Peter Lunyolya. Masturbation eyo erina buzibu ki ku muntu? Okay. Kyenkusaba gwe baako paka wennamaliriza ojja kukitegeera. Kale sewo. Success alo? Weebale kuweereza. Naye weebale kuwuliriza. Ano Elias Kyalaja. Imemperezaayo. Amiina. N'okomyawo? Success alo? Alo Success? Kati wet dreams bane nabagambye nti kiva mu kubeera nga obe ekirongoloota weegatta then ekinavaamu is ejaculation.
ejaculation noleeta kiva mu kuloota nga weegatta. Wet dreams webeerawo no nga buli weegatta walina okubaawo wet dream, walina okubaawo you have to wet your bed. Kale kaŋŋambe you have to wet your bed. Naye nga biva mu birooto bya sex ng'obeera kyekivaamu. Success salo anjisebo Kamuli. Kakati maze emyaka nga 10 plus. Nga nkola masturbation naye nkoze ntya kivaamu. Taata nkusaba weekumire ku redio eno. Kale sabo. Njagala nsooke kusomesa nkulage tukivaamu tutya. Kati nkyakukulaga kijja kitya then tunaamala ngenda kwogera ebivaamu ng'omuntu yeematiza then ebirala ngende ku steps eza deliverance kati omuntu akitoloka atya. Kakati kuba mbadde noonya redio nenkugwako bugwingo okukwatama. Kati tova ku redio eno okuva ku Monday paka ku Monday, okuva ku makya paka laggulo gibeereko buli kaseera. Amina. Amina. Njagala kubasiibula bannange mubadde bawuliza balungi nnyo okuva gye twatandikidde paka essaawa zino. Gw'osembyeyo Success salo. Halo. Wangi nnyabo. Gyebaleko musonga. Naawe gyebaleko. Musonga ogw'omulama ng'oyamiza nnyo. Amina. Kubanga nange waliyo ebirooto byenfunayo. Olabawo oli mu bakadde ng'ate obasangayo mu kibira. Naye ng'ate olumu n'oloota ng'ate olina abaweereza banno. Naye nga kale sibitegeera bulungi oloota weegatta n'omuntu. Katukuba byoyo ebyo bwe tofaayo ojja kubiwangula. Success salo. Wangi. Nkuwulira. Nze Brian okuva Embuya. mbadde mbuuza nti kati owanga olina ebirowoozo binene ebirowoozo ebitera okujjanga bamwoza nnyo okubawalawo ebito naye nabyogeddeko ebyo naye kisobola kukosamukko kisobokera ddala anti ogwo omwoyo gwa lasiti kwaka lwobeera awo ne mutima okiwuliramu ya ekyo kyoyo kiba kitegeeza oli mu ttaayi olwedde omaze osibibwa oyingidde bondi mba nkivaamu otya anti kati kyenkusaba muganda wange njagala tubeera abawuliriza abalungi mbagambye nti sigala ku rediyo eno nkyasomesa then nja kubalaga tutoloka tutya bino byensomesa nkwa introduction nkyakusomesa nga tosobola kutula ibuuzo ng'omusomesa takusomesezza osooka kusomesa n'otula exam kati tukyasoma then tujja kufuna we tuddukira ompulidde taata wange success alo njagala kusiibula maliriza tugende totwirigire okubawa nesibu kunja kakati nze maze emyaka 5 nesifunanga mukazi nkoze ntya njaba nkusabirako maze emyaka 5 tolina mukyala yesebo kale ngenda kukusabira ebukunja mukama akuyambe nkwate abantu babiri bokka bannange mbasibula amasimu galinganga success alo mukama yezuzi amina yebazibwe mazi mampita jiradi mazi ne kumira ndwana buli pangu utalo ndisi kigeza cyecuma ndwana n'abantu bayine mundu naye pangu noba wangula mba wangula nasinga emyaka nga 10 buli bwita nga biringa awe kati omaze oli successful kyoma kyo buli nabagawo olotanga omegga ebintu then oba owangudde ne munsi yombiri oba omaze okuwangula buli kintu kyolota nga kikuwangula no munsi yombi togenda kiwangula gw'osembyo success alo taata tuyanzemperezaayo okomyewo yo samu nkomyewo abooluganda bagamba nti no basiima nnyo pulogulamu omuzabibu ogw'amazima mbu naye bawa ekyawandiikibwa kibajjukizeeko weekiri omuzabibu ogw'amazima kiri mu Yokaana 15 olunnyo olusooka wansa pulogulamu yaffe eno kwetwagizimba nanga amasimu mayitirivu nnyo kankome wano munzikirize nange nzire ewange ate twetekere service olunaku olwenkya tugenda kuba ne service yaffe etandika ssaawa 4 paka ssaawa 6 wetuli wano twegateyo ku makya tuwangula emyoyo egyo egy'okwegaddanga nga tusaba ku makya ennyo twegatteko tugenda kuba live ku Success FM, Success TV n'emikutu emirala gyonna egya Facebook Elijah Sebuchu, Ruth Sebuchu bwe gyekuumireko olunaku olw'enkya
Kitange omuyinza w'ebintu byonna nkuwa amatendo n'ekitiibwa obadde Katonda omulungi okuva we twatandikidde paka n'olwaliro kyali mulungi. Nsabidde abantu bano bonna Mukama badde bawuliza ebigambo bino, leka abeere baleme kubeera bawulize bokka naye babeere n'abakozi b'ekigambo. Nsabidde buli muntu yenna Taata abadde already victim ng'omubi yamusiba mu linnya lya Yesu. Kwata ku leediyo yo mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu, nkutula ekyoyo ekyo ekyokwetogaatoga ekyo kya masturbation ekimazeeko abantu emirembe. Otugee mu kigambo temumanyi nti embiri gyammwe bitundu bya Kristo. Mukama ombiri gwaffe mitundu gwa Kristo. Gwe mukyala gwampuliriza, mwami gwampuliriza, ng'obadde gw'oli mu mbeera eyo ng'okaba n'amazigo gamba Mukama nkiwangudde ntya mu linnya lya Yesu. Emmeeme eyo ngisumulula okuva mu busibe obwo, ekyo ekyakwata mu linnya lya Yesu. Nkizikiriza nkigoba ku bulamu bwo, nkiragira okuta, nkisaanyaawo, nkiragira okufa. Omwoyo guve gombe ogwatta bajjajjaabo naye gutandise okulondoola gukumazeeko emirembe nga tokyalina bufuzi eri mubiri gwo, ng'ate omubiri gwo bitundu bya Katonda bya Yesu Kristo, naye ng'omubi yakuggyako right nga tokyalina right ku bitundu byo, naye ng'omubi kati yakutegerera yakugamba ssaawa ziweze 6 waliwo omuntu nga yeematiza ku makya, omulala yeematiza mu ttuntu, omulala yeebatiza mu kiro, nga oli obudde butuuka obwo wezula saa 9 ng'owulira ekyo kize nga kigamba kati obudde bwe buno ekiseera kye kino genda okola omulimu gwe twakuwa. Muzimu ogwo ngulagira okuva ku bulamu bwo, ngulagira okuva mu birowoozo byo, ngulagira okuva ku mubiri gwo. Omubiri gwo gwa Katonda, ebitundu bye biri ku mubiri gwo bya Yesu Kristo. Mu linnya lya Yesu mbikomyawo gy'oli, nkomyawo bufuzi gy'oli, nzikiriza ekyoyo ekyo ekyatula ku bitundu byo, ekyatula ku mubiri gwo nga kye kikutegeerera, nga kye kikubeereramu, nga kigamba gwe newoolikola otya oli waffe, kye kikulagira nti ssaawa ziweze 4 ez'okumakya lekerawo okukola. Ogenda kulaba omuntu nga yeewu ng'ayingira toyi ng'atandika, ogenda okulaba bulaza gobadde okola naye nga mulina ebicube bye muliko, nga mulina sayiti gye muliko ey'okuzimba, ogenda okulaba nga Yokana tokyamulaba, ogenda omulaba ng'ayina waava. Kumbe ekyoyo ekyo buli ssaawa 7 buli ssaawa 4 weziwera nga kimuwugula nga kimugamba kati vaako mu bantu, genda okole kyobadde okola bulijjo. Nkitema mu linnya lya Yesu obutaddamu kulabisibwa ku bulamu bwo, obutaddamu kubeera naawo. Nkigoba yimirira ogobe, kigobe kisaanyeewo mu linnya lya Yesu. Ogwo omwoyo mufaafaganya nkomyawo omubiri gwo eri obufuzi bwa Katonda mu linnya lya Yesu. Lekotekelemandaraba lekoseketekerebo yakandaramandereba likoseketekeremandaraba. Nkiragira okuta obutaddamu kugoberera okubeera n'olwayo. Nzikiriza nti programu eno wenaagimaliriza, essomo lino wenaalimaliza ng'obulamu bwo tebusigadde kyekimu, ng'ogamba mukozi onkozi obulungi obutagambika. Mukama nsabidde abantu bano abadde baloota ebirooto ebyentisa mbisazaamu, mbabika mu musaayi nga bagenda okwebaka. Leka Taata balabe obulungi bw'olwaliro ekiro kino ekyaliro. Mukama wabeewo gw'owanguza ekiro kino ekyaliro, wabeewo akuba essimu nga ya buwanguzi ng'agamba neebaza Katonda eyampanguzizza kino. Mukama nkwebaza n'olunaku olw'enkya olutuwadde abantu bano Mukama, era batwegatteko nga tusaba nga tukkiriza Katonda oyo w'ebitasoboka, oyo akuba ekkubo watali kuba. Mukama weebale Katonda omulungi, weebale akola ebyekisa, weebale akola eby'amaanyi, weebale akola ebitaggwaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kyotategedde osobola okunkubira essimu si leero nkya kuva ssaawa 8 0704373600. Essimu ojja gikubako oba ojja gisindikako ekibuuzo eri no ku WhatsApp. Emessage waliwo ngambi praise God Pastor today I have missed your true vine. My new job required me to shift to Mbala City. But all in all we thank God for the life and endless blessings. Wobango in message eno gimisinze ojja gisanga ku YouTube channel yange Katende Julius Vala. Buli kyemala okuweereza wano ng'okisubiddwa nkisuulayo kisobole okuyamba omuntu oyo yamisinze nga taliiko. Mukama bampeera omukisa, kambalekere Nicholas ne program The Discovery abongereyo paka tunulisinkana ate ku lunaku olw'omukaaga. Mukama bampeera omukisa, mweraba. NigerFlavor.com. There's an outpouring of abundance, new doors
the land, it is green. New race has been released. The glory of the latter is greater than the former. Blessed is he. Oh, yeah. The glory of the latter is greater